omuntu yeye kereziye ya Our Lady of Africa Embuya mumisa eyokusabira omwoyo gwo mugenzi Major General Julius Okeeta eyafa sabiti ewedde. Okusaba kuno kwetabye kabebitibwa bangi okubadde Ssaabaduumizi wa magye ga UPDF General Edward Katumba Amala nga n'amyuka omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Jacob Oulanyah n'etalutumidde mwana. Munyike nyingi Ssaabaduumizi wa magye mu ggwanga General Edward Katumba Amala ategeezezza nti okufa kuzzeemu ne kubabbako omuntu omulala abadde ow'enkizi ennyo mu magye era ayagala ennyo abantu ng'okufa kwa Major General Okeeta kuleseewo eddibu ddene ennyo lye batasobola kuziba. For us as UPDF family, we have lost. Death has struck again to this family. Very respectful to all juniors, peers, and seniors, civilians. That single authority was always like what was this cat one. Always on his lips. We must respect the single authority. Because that's what it is. And I want to thank you for that. Because it was always dedicated on duty. That's why you heard that you could work and work and work. Ye muganda w'omugenzi Major General Julius Okeeta ategeezezza nti bafiiriddwa nnyo era General Okeeta abadde musajja emmekete akola na buli omu ayagala ennyo enkyukakyuka nga ensonga lwaki asobodde okuwangaalira mu magye. Munaku nnyingi mukyala w'omugenzi yeebazizza nnyo abasobodde okumubeererawo mu kaseera kano akazibu era agamba omwami we abadde buli kimu eri amaka gaabwe era ng'afaayo nnyo. But I have the little ones standing for. We are so restored and stand as a man. In this absence, in this presence, should always be there. That's why I'm strong and I'm here. Sad that I'm talking about him on this day, but I think his love was too much. Protected me, loved me, took me around like his kid. His only friend I have. I don't have a woman that okay, days, girls, day out, your home, and they want. It is him we break together. The supermarket, the market, the restaurant. Madam, I'm going to enter your office. I'll do this. What can I do for you? Are you okay? Are you comfortable? This humble man. Omugenzi alese abaana musanvu era nga bagamba taata waabwe abadde musajja mukozi ddala nga mu bigere ebyo mwe bagenda okudda. We love you, Daddy. You're irreplaceable. We have no other thing to say. We know Mommy told us that Daddy is somewhere watching. It's just that you can't see him. Daddy, wherever you are, we want to promise you in front of the thousands that are here. No more choosing the whip, even if you're not here. We are going to choose the carrot, and we are going to work hard like you did, and we are going to keep that legacy shining. Omugenzi Major General Julius Okeeta wa kuzikibwa olunaku lw'enkya mu maka g'abazadde be eggulu ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joweria ne Sewanya na Peter amalindirire. This is Kingdom TV.